Tendeeza Kristo nebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu ky'atuwadde n'otuganya okubeera nga tuli bakozi wamu naye mu nsonga ey'okuba nga tutambuza enjiri mu bitundu eby'enjawulo ate era ne twebaza Mukama waffe oyo Yesu ow'ekisa era atuganyiza okubeera nga tukyasobola okwatula erinnya lye nti ye Mukama. Olunaku olwaleero nga bulijjo amannya nze Mazima Kenneth njagala okubeera nga tutunuulira essomo lyaffe eryokutaano erikwata ku kitabo eky'Abakolinso kye twatandikako ebbanga eritali lya wala nnyo. Nnaku olwo tugenda tunuulira essuula eyokutaano ng'era obukulu bw'ensonga eno eyokutaano kwe kutegeera engeri gye tulina okukwatamu empisa ezitali nnungi oba empisa ezitagwanidde mu kkanisa. Bw'oba ojjukira bulungi gye twava twatandika nga tugamba nti ensomesa ey'ebitabo mu Bayibuli y'ensomesa ennuŋŋamu nnyo nnyini ddala newankubadde olwo n'engeri endala naye okukwata ekitabo ne musoma ssuula ku ssuula lunyiriri ku lunyiriri kiyamba nnyo abantu ab'ekkanisa okubeera nga bafuna ensonga mu bulambulukufu bwayo obutuufu nnyini ddala, kubanga ebiyinza okuba nga tebitegeereddwa mu ssuula esooka binnyonnyolwa mu ssuula eyokubiri. Ebitavudde obulungi mu ssuula eyokubiri tubirabira mu ssuula eyokusatu oba eyokuna oba eyokutaano oba eyokumeka kisinziira obugazi obw'ekitabo. Ensonga eno ey'okubeera nga twekkaanya ekitabo n'essuula ez'enjawulo eyambira ddala mu nsonga ey'okubeera nga ate n'ebibuuzo eby'enjawulo bigenda mu maaso n'okuba nga bikola bitya nga biddibwamu nga Bayibuli yennyini y'ebiddamu olwo abantu abagamba nti bayizi ba kigambo kya Katonda ne babeera nga basobola okuba nga bajjulira ddala essanyu mu mitima gyabwe nga bategedde ddala Katonda waffe ayogera ki ku nsonga eno n'eno okuyitamu ebyo byawa abatume. Omulimu gwange omukulu nga bwe nakutegeezaako kwe kufuuka akamwa ak'ebyo ebyawandiikibwa edda owatali kwongerako oba watali kutoolako nga ntandikira mu kyawandiikibwa ate era n'embeera nga nina kumaliriza mu kyawandiikibwa. Singa otunuulya essuula eno eyokutaano ey'Abakolinso etandika ng'egamba nti it is reported commonly that there is fornication among you. Olw'embeera efuuse eya bulijjo mu mmwe oba mu masekkati gammwe ng'era y'embeera ey'obwenzi oba embeera ey'empisa etagwanidde. Pawulo awandiikibwa agambibwa nti Abakolinso baali bamaze okubeera nga bawaba ne babeera nga balina empisa ze baali beggulidde, ng'empisa emu ku yo agamba y'empisa etambuliramu ebyo byonna ebiyinza okunnyonnyola embeera etali ya butuukirivu, ng'era ensonga eno egenda mu maaso n'okunywezebwa ng'egamba nti and such fornication is not so much as named among the Gentiles. Nti era obwenzi obwo oba empisa eyo egenze mu maaso n'okuba ng'ekolebwa mu masekkati gammwe si mpisa ewulibwa, si mpisa eyogebwako n'eri abo abatalina nkolagana ne Katonda. Ekitegeeza nti ekyali kisembezeddwa mu kkanisa ey'Abakolinso kyali kya muzizo nnyo n'eri abo abatalina nkolagana na Mukama waffe. Awo kiba kitegeeza eyo embeera yali nzibu nnyo. Bwe babeera nga abatalina nkolagana ne Mukama waffe balina ebintu ebimu nga bya muzizo nga bagamba ekyo si kituufu oba ekyo tekigwanidde kukolebwa, ate ekkanisa n'esembeza ekyo ekigaaniddwa ne bali abatalina mwoyo wa Katonda nga era mu butuufu bwakyo kikyamu, kiba kitegeeza nti
waliwo okuwaba okwali okubi nnyo okwali kutuuse mu Bakolinso. That one should have his father's wife. Ekibuuzo kiri nti yali nsonga ki? Bayibuli eyanukula ng'egamba nti omuntu oba omu ku mmwe okubeera nga yagenda mu maaso n'okuganza muka kitaawe. So ensonga ey'omuntu omu ku Bakolinso okubeera nga yaganza muka kitaawe yali nsonga y'amaanyi nnyo nnyini ddala, nga Pawulo alaga nti ne bannaggwanga abatalina nkolagana na Katonda eyo empisa baali tebagisembera ddala. Ssebo bannyabo ampuliriza, njagala okugamba nti si mbeera ya kuganza muntu oba n'aganza muka kitaawe ye yokka eyinza okuba nga esobola okwogerwako. Era tulina empisa ez'enjawulo eziguliddwawo mu kkanisa, abaweereza okuganza abantu be basumba, obudyesi bwe tutalaba mu bannabbi, bwe tutalaba mu batume, okugunjaawo ebintu ebikontana n'ebyo ebiwandiikiddwa. Lunaku olwaleero bye bintu bye tugenda mu maaso n'okulaba nga bya muzizo. Ebisiyaga, abantu okyusa ekikula kyabwe, abantu okwesanga bwe basanze, mu njogera ey'ogamba tigwani amugambako. Bayibuli etugamba kwagala, ne babeera nga bayimusizza okwagala okwo kwe bagamba waggulu w'amazima, kubanga okwagala kwa Bayibuli kukkiriziganya n'amazima ag'ebyawandiikibwa byonna. So embeera eno ey'omwana okubanga yaganza muka kitaawe, ekigambo ekyogeddwako wano ekya fornication kye kigambo kyekimu mu Lyonaani ekitegeeza enkola oba engeri ez'enjawulo ezitali za butuukirivu omuntu zayinza okuba nga akola ki? Ayogerako. Bayibuli egenda maaso n'enyweza mu nnyiriro olwokubiri ng'egamba nti in fact bw'otunula mu nnyiriro osooka nti tulagibwa mu bifo eby'enjawulo okubeera nga tetweggulira mazambi ag'engeri ng'ezo. Kutandika kw'ekkanisa abatume nga bannyonnyola ki ekkanisa kyegwanidde okugoberera. Mu bikolwa by'abatume 15:2, mu bikolwa by'abatume 15:29 abatume bagamba nti abantu abayitibwa bannaggwanga abataali Bayudaaya naye nga nabo baali bakukkiriza Kristo nga nabo bwe baamukkiriza, balina ebintu bye baali bagwanidde okubeera nga balekayo. Ebimu ku byo kwe kubeera nga olw'embeera ng'ezo ez'omuntu okubeera ng'aganza muka kitaawe, abantu okusula n'ensolo, abantu okubeera nga bayingira mu mbeera ey'ebisiyaga, embeera ey'abaweereza okuganza oba okukozesa abantu be basumba. Ensonga y'emu tugiraba nga eddibwamu Pawulo yennyini ng'ayogera mu Efeso essuula ey'okutaano n'ey'okusatu ng'agamba nti but fornication and all uncleanness and covetousness let it not be once named among you. Embeera ez'obwenzi n'embeera ez'obukaba ez'okwegomba zireme kwatulwa wadde n'omulundi ogumu mu masekkati gammwe, kubanga nga bwe muli abatukuvu. Ensonga y'emu tugiraba mu kitabo eky'Abagalatiya essuula ey'okutaano olunyiriri olw'e19 nga lugenda mu maaso n'ogamba now the works of the flesh are manifest. Ebikolwa eby'omubiri bya lwatu, Bayibuli ennyonnyola, omuli obwenzi, omuli embeera yonna etali ya butuukirivu. Kiba kitegeeza nti omuntu mufo kyandibadde ng'agoberera omwoyo wa Katonda asazeewo okugoberera omubiri okutuukiriza ebikolwa eby'omubiri. Bakolisaayi essuula ey'okusatu olunyiriri olw'okutaano nayo enyweza ensonga y'emu ng'egamba nti nno mukakkanye ebitundu eby'emibiri gyammwe ebiri ku nsi nga mwewala obwenzi, mwewala embeera etali ya butuukirivu, mwewala okwegomba okutali
kwa butuukiri nga mwewala okwegomba okw'obubi n'okusinza ebifaananyi. Ensonga eyo tugiraba mu Batesalonike ekisooka 4:7 ng'agamba nti Katonda tabayise mmwe eri embeera ey'okweyonoona, wabula Katonda abayise eri obutukuvu. Ssebo bannyabo ampuliriza, ensonga zino zinywezebwa mu bitundu eby'enjawulo ezitugambibwa nti bwe tugamba nti tuli kuŋŋaaniro oba tuli kkanisa eya Kristo, waliwo ebintu ebitalina kubeera nga byatulwa mu masekkati gaffe. Bano abaweereza abaganza oba bakozesa abantu basumba, abantu abakuŋŋaanira wamu okuba nga nabo bagenda mu maaso n'okusembeza, bagenda mu maaso n'okutambulira mu mbeera etali nnongoofu oba etali ya butuukirivu. Ebintu ebyo n'emizeezeze emirala gye twakolanga mu nsi nga tetunnalokoka, Bayibuli egamba tebirina kwatulwa wadde n'omulundi n'ogumu mu masekkati gaffe. Olunyiriri olwokubiri mu ssuula ey'okutaano lugamba nti ate mugenze mu maaso n'okwenyumiriza mu kifo ky'okubeera nga mu ngeri emu oba endala mukungubaga nga munakuwalira omuntu akoze ekikolwa ng'ekyo nga mumujja mu masekkati gammwe. Jjukira yonna eri gye twavudde nga tutunuulira ekitabo kino, twekkaanyiza mu ssuula 4 ezisookera ddala nti ekkanisa ey'Abakolinso mwalimu embeera ey'okubeera nga mulimu embeera ey'amalala, mulimu embeera ey'abantu okwepanka, ey'abantu okweraba nga banjawulo nnyo. Ensonga abamu baatandika okubeera nga bagamba simanyi bano ba Pawulo, simanyi bano ba Apolo, simanyi bano baani ba Peetero. Embeera ezo ne zituuka ne ku ddaala ery'okubeera nga bagolokosa nnyo oba batunuulira nnyo omuntu endabika ey'okungulu okuyitirira ku ebyo ebiwandiikiddwa. Ne wano tulaba nti olw'okuba nti amalala gaali mu bo ate nga balina n'embeera ey'obuwere gye bataategeerera ddala nti yali ebatawaanyiza ddala, baatandika n'okubeera nga bakkiriza ebitakkirizika mu kkanisa, baatandika n'okubeera nga basanyukira ebyo ebitagwanidde kubeera nga bisanyukirwa mu kkanisa. Pawulo agamba nti omuntu eyakola ekyo agwanidde kubeera ng'aggyibwamu mmwe. Kino kye tuyita church discipline oba omuntu okuteekebwa wansi w'okubeera nga anenyezebwa oba wansi w'okubeera nga ekkanisa omuntu oyo emwawula ku kibiina oba ekkuŋŋaaniro lyawula omuntu ku kukuŋŋaana kw'abalala nga bwe bekkaanya empisa ze, nga bwe bagenda mu maaso n'omubuulirira, nga bwe bagenda mu maaso n'okumuwa akadde okubeera nga yeefumiitiriza ku mazambi g'ayinza okuba ng'akoze ki, ng'atambuliramu. Bayibuli eragira ddala nti bo bagenda mu maaso n'okwenyumiriza. Omutume abuuza, musanyukira ki? Lwaki muyitiriza omuntu waggulu w'ebyo ebyawandiikibwa? Ebyawandiikibwa bitugamba bafulumya, ate bo baali bagenda mu maaso n'okola ki? N'okuleka omuntu oyo mu masekkati gaabwe. Ensonga etali nnungi nnyo nnyini ddala. Nga tugenda ku lwokusatu, Bayibuli etulaga nti obumu ku buvunaanyizibwa obuweereddwa ekkanisa kwe kubeera nga ekkanisa egenda mu maaso n'okubonereza omuntu oyo agaanidde oba atambulidde mu mbeera ey'obwonoonyi ng'ayawulibwa ku banneebe. Olunyiriri olwokusatu lunyweza nga lutulaga nti Pawulo awandiika ng'agamba for verily as absent in the body, ti mazima ddala newankubadde siriiwo but present in the spirit, naye nga ndi wamu nammwe mwoyo, have judged already as though I were present. Ensonga eyo namaze dda okubeera nga mpaayo okulamula kwange n'endabikira ddala ng'abaddewo ku nsonga ey'omuntu oyo akoze ekikolwa kino. Pawulo agamba nti nze olaba ndoopeddwa buloope bwe, ŋŋambiddwa bugambi bwe eri ebyo bye mukoze, naye mbagamba nti namaze dda okuyisa okulamula kwange. Ensonga eno Pawulo gy'agamba nti yali amaze dda okuyisa okulamula kwe y'ensonga y'emu eyandibadde ekolebwa obukulembeze obwali mu kkanisa eya Kolinto nga bagamba nti nno omuntu akoze kino agwanidde okubeera ng'ayawulibwa mu kibiina eky'abooluganda abangi.
So embeera eyo eragira ddala nti kino tekyali kintu kirungi. Newankubadde omutume yali tali mu masekkati gaabwe, yali tali nabo, yagamba nti nze namaze dda okuyisa okulamula kwange eri omuntu oyo agaanye okwenenya olw'ekibi kye. Ate ng'ensonga eyo y'emu n'abakulembeze e Korinto gye baali bagwanidde okuba nga bakola ki? Nga bakolera ddala. Olwokuna lugamba in the name of the Lord Jesus, mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, when you are gathered together nga mwenna mukuŋŋaanye, and my spirit with the power of the Lord Jesus, wamu n'omwoyo gwange n'amaanyi aga Mukama waffe Yesu Kristo, verse 5, to deliver such, okuwaayo omuntu ng'oyo eri Sitaani olw'okusaanyawo omubiri gwe, omwoyo gwe gulokolebwe ku lunaku luli Mukama waffe Yesu, ku lunaku luli olwa Mukama waffe Yesu Kristo. Omutume ensonga gy'agenda mu maaso n'okunyweza yeno wammanga, agamba nti obulamuzi bw'alina okuba nga bumaze, bw'alina okuba nga bukolebwa eri oyo omwonoonyi. Obulamuzi obwalina okuba nga bukolebwa eri omwonoonyi oyo bwalina okubeera nga bukolebwa ekibiina ekyabaki eky'abooluganda bonna nga bamaze okuŋŋaana bo ng'ekkanisa, ng'era ekyo kye bandisaze okumwawula mu kuŋŋaanira eri abangi balina kubeera nga bakikolera wansi w'obuyinza obwa Mukama waffe Yesu Kristo. Omuntu okumwawula mu kisibo eky'abangi tekikolebwa muntu omu singa empisa ze aba azikoze ng'ali kitundu ku kkanisa. Kyava agamba nti nga mukuŋŋaanye omuntu oyo akolebweko, mukole okusalawo, ng'okusalawo mu kukola wansi ow'obuyinza obwa Mukama waffe Yesu Kristo. N'ekirala ng'agamba nti nga muwaayo omuntu oyo, nga mukola ekintu ekyo wansi w'obuyinza obwa Kristo Yesu, muwaayo omuntu oyo agaanye okwenenya olw'ekibi kye eri emikono egya Sitaani, mu ngeri emu bwe ndakitegeezebwa, agibwa mu kuŋŋaaniro eri abooluganda abangi, n'ayisibwa ddala ng'omuntu atali mulokole. Katuulu bw'ateekebwa wabweru nga takyakirizibwa kubeera nga akuŋŋaana n'abooluganda abangi abeekuumidde mu mpisa eza Kristo Yesu, ebintu eby'enjawulo bimutuukako ng'ali wabweru obw'obukuumi obw'ekkanisa, asobola ofuna emitawaana, asobola ofuna okunyigirizibwa, abamu balwala, abamu bafuna neki, abamu Katonda ayinza n'obajjawo mu ngeri y'okubeera nga akola ki? Bafa. Naye nga ekigendererwa ekya bino byonna kwe kubeera ng'ategeera nti nno ye owatali mubiri gwa Kristo oyo yagamba nti yalokoka tasobola kuyimirira, kubanga tusobola okuŋŋaana ffenna naye omuntu ssekinnoomu tasobola kuyimirira ku lulwe. Ffe mu Kristo tuba baaluganda era tugambibwa obutalekera okuŋŋaana. Kati singa bamubuuza abatali bakkiriza ti lwaki tokuŋŋaana, lwaki tokyabeera ne banno bo babeera nabo, bitya embeera eyo gy'ayitamu okusoomoozebwa nga talina muntu w'amangu asobola kuba nga amudduukirira, emuleetera okwekuba mu kifuba n'okutegeera nti kiri kye yali yeewaana nakyo si kirungi era tekisanyusa Kristo, tekisanyusa mubiri gwa Kristo Yesu. Y'ensonga lwaki teri n'omu asobola mudduukirira mu mbeera ey'okusoomoozebwa kwe. Embeera eyo tugiraba nga yakolebwa nnyo omutume Pawulo eri abantu ab'enjawulo abaagendanga mu maaso n'okweyitiriza. Jjukira bulungi nti no embeera eyo etandika ddala mu ssuula, bw'oba otudde ekitabo kya Yobu essuula ey'okubiri Bayibuli egamba, tulaba nga Katonda agamba Sitaani nti Yobu mutadde mikono gyo, wabula obulamu bwe tebumugibweko. So abantu abo baba bateereddwa mu mikono egya Sitaani, abateereddwa wansi obufuzi obw'ensi, basobola ofuna obulumbaganyi obw'omulabe Sitaani nga bukkiriziddwa Katonda mwene okuba nga bubakolebwako, okubeera nga batandikira ddala okuba nga beefumiitiriza ku ngeri yaabwe ey'obulamu. Ensonga lwaki tukiraba ekintu kye kimu kikolebwa bwe tulaba Timoseewo ekisooka essuula esooka olunyiriri lw'ekkumi lugamba nti of whom Hymenaeus and Alexander I have delivered unto Satan that they may learn not to blaspheme. Nti Hymenaeus ne Alexander nabawaayo dda eri Sitaani bayige obutaddamu kuvuma. So tulaba embeera eyo ey'okubeera nga abantu bano bagenda maaso n'okubeera nga mu ngeri emu oba endala
Pawulo yali engeri ye ey'okubeera nga alaga nti omuntu ono yalina amazambi ge yali agenze mu maaso n'okola ki n'okutambuliramu. So singa twetegereza essuula ey'okutaano olw'omukaaga lugamba nti okwenyumiriza kwammwe si kulungi, temumanyidde ddala nti nno ekizimbulukusa ekitono kisobola okuzimbulukusa eŋŋano yonna. Kati awo we wali nawo obukulu bw'ensonga obugwanira okuba nga bufiibwako. Amalala gano ag'abasajja oba ag'Abakolinso gabakuumira mu buzibe obw'okuba nga baali tebasobola nakukola buvunaanyizibwa bwabwe obw'okukakasiza ddala nti nno omuntu oyo eyali atambulira mu mazambi aggyibwa mu kkuŋŋaaniro ery'abooluganda abangi, kubanga enneeyisa ye yali esobola okukosa abooluganda abalala mu kkanisa. Ensonga ey'okubeera nga ekibi kyogerwako mu ngeri y'ekizimbulukusa, ekibi kirabikira ddala ng'ekintu ekitonotono, naye singa kiba kiweereddwa akaagaanya ne kifuna embeera oba ekifo wekisobola okukulira, kisobola okubeera nga kikola kitya, nga kisensera ekifo kyonna. Kati Pawulo kyagamba nti ekyo kye mulaba ng'ekitono kisobola okuliira ddala gundi yonna. Y'ensonga lwaki temuganya muntu atambulira mu mazambi ago okubeera mu ngeri emu oba endala ng'akola ki, ng'alekebwa okubeera ng'asigala mu masekkati gammwe. Jjukira n'obwakabaka bwa Katonda bugereeganyizibwa ku kye tuyita ekizimbulukusa, singa oba olabye Matayo 13:33 olulagira ddala obulungi nnyo nnyini ddala nti nno nti obwakabaka bwa Katonda nti bwe bugereeganyizibwa ku kizimbulukusa waneeno bo bwogerwako mu ngeri ennungi nti singa enjiri egenda ebuulibwa mpola emaliza nga ewangudde emitima gy'abo ne bwe twalowoozanga nti mu ngeri emu oba endala oba tebalirokoka, ne bwe twalowoozanga edda nti osanga mu ngeri emu oba endala bakyalanga bwe twali twabategeera oba bwe twali twabamanya. So ensonga eyo nkulu nnyo nnyini ddala era yakufiibwako. So singa otunuulya olunywe lw'omusanvu, omutume akangula eddoboozi ng'agamba nti purge out therefore the old leaven that you may be a new lamp. Agamba nti muggyewo ekizimbulukusa ekikadde ekyo mu mmwe, olwo musobole okubeera omubiri omuggya ogutaliimu kizimbulukusa, mu ngeri emu endala ogutaliimu kibi kyonna. For even Christ our Passover, kubanga Kristo okuyitako kwaffe naye aweereddwayo nga ssaddaaka ku lwaffe. Jjukira Yesu yafa tulokola mu bibi byaffe. Bwe yafa otulokola ng'atujja mu kibonerezo eky'ebibi byaffe, kyategeeza nti nno ffe abaalokolebwa okuva mu bibi byaffe ate tetulina sigala mu bibi byaffe. So abagamba muggyewo omuntu oyo, mumuggye mu masekkati gammwe. Omuntu oyo mu ngeri emu oba endala agenze maaso n'okubeera nga ali ku kifaananyi oba nga ali ku luuyi olw'ekyo ekizimbulukusa ekikadde ekimanyikiddwa ng'ekibi. Kubanga jjukira yatandise ng'atugamba lwaki yatandise ng'atulaga nti ekizimbulukusa ekitono kisobola okukola ki, okubeera nga kisensera eŋŋano yonna. Kati ensonga ey'okubeera nga tekyogerwako bwogezi, oyo aggyibwe mu masekkati gammwe. Mujjukire Kristo yafa omulundi gumu era tagenda kuddamu kufa, era kye kitegeeza kye kino ti mwewale embeera yonna ey'okutambulira mu bwonoonyi, kubanga ne Mukama waffe mwene yafa omulundi gumu olw'ebibi byaffe. Ng'era bw'okirabira ddala mu kitabo eky'Okuva, n'olaba kuva essuula ey'okumi kuva essuula ey'ekumnesatu enywereza dda nti Bannayisirayiri bwe baali bateekebwateekebwa okuva e Misiri, Katonda abalagira nti balina okuba nga bafumba omugaati, naye omugaati ogwo tebalina guteekamu kizimbulukusa kyonna, ekitegeeza nti balina okwewala amazambi ge gamu ag'ensi mwe yali abajjira ddala.
so naffe ab'endagaano eno bayibuli etugamba nti Kristo saddaaka yaffe ey'okuyitibwako yaweebwayo dda. Tewali nsonga lwaki twekuumira mu kibi ng'ate Kristo ekyamuleeta tulokola mu bibi. Essuula ey'okumeka ey'okutaano olunyiriri singa tuba twekkaanyiza olunyiriri olwaki olunyiriri lw'omusanvu bulungi nga bwe tugenze mu maaso n'olwekkaanya lulagira ddala nti mu ngeri emu oba endala bw'abanga Kristo yafa dda omulundi gumu okuba nga atulokola mu bibi byaffe, obukulu bw'ensonga bwe bw'okuba nga butegeeza nti ekkanisa egwanidde okusigala nga yeeyawula mu buli mbeera ey'enkola ey'okwonoona, nga era enkola ey'okwonoona ezingiramu n'okubeera nga beeyawula ku muntu oba omuntu oyo bamuggya mu masekkati gaabwe, oyo agenda mu maaso n'okutambulira mu mbeera ey'okukola ki ey'okwonoona. So singa otunula olunyiriri olw'omunaana lulaga nti therefore Obakonsa kisooka 5:8 therefore let us keep the feast not with the old leaven. Nti mu ngeri emu oba endala ekigambo kino kyakwesa agamba nti bwabeerawo okujaganya kwaffe ffe ng'Abakristaayo, okujaganya kwaffe kuno kukuumibwe mu masekkati gaffe nga temuli kwonoona, nga temuli kuganya muntu oyo atambulira mu mazambi. Neither with malice, owatali era na mbeera ya kubanga omuntu alina obujja eri munnewe, owatali mbeera ya kutambulira mu bukaba, embeera ezo zonna kubanga agenda maaso n'agamba by the unleavened bread of sincerity and truth, naye nga tubeerera ddala ng'omugaati ogutali mu kizimbulukusa ate nga gwa mazima. Ssebo oba nnyabo ampuliriza, ensonga eno ya church discipline erabikira ddala nti nsonga nkulu nnyo eri ekkanisa era nga egenze mu maaso n'okuba nga tefiibwako. Lwaki tefiibwako? Ojja kwesanga nti embeera gye twandigambye ey'okubonereza abantu tetwaliramu bantu bokka bakuŋŋaana, wabula n'oyo gwe wandigambye nti abasumba. N'ekirala ekikulu ennyo, ensonga ey'amazima ag'ekigambo kya Katonda okubanga tegasomeseddwa gonna mu bujjuvu bwago, y'ensonga lwaki ebintu nga bino tebifiibwako. Ate n'ekirala, leero tuli mu biro eby'abantu okukulembeza obungi bw'abantu ne ssente waggulu w'ensomesa y'amazima okusinga ekintu kyonna ekirala. Kati okutandika okuteeka abantu wansi w'okubonerezebwa nga tubagamba nti wafunisiza gundi olubuto, wagenze n'otandika okubanga okola kino ne kino ekitakkirizibwa, ogenda sooka omulemu nga tokyaweereza, nga bwe twekkaanya engeriyo ey'obulamu n'ebisigadde tulabe engeri gye tusobola okuyamba. Abansinga bakirabira ddala nga bagenda kuviibwako abantu bangi beegatte ku makanisa amalala agateefiirayo nnyini ddala ku ntambula y'abo abayitibwa Abakristaayo abali mu masekkati gaabwe. So olunyiriri olw'omwenda lulambika nga lulaga nti I wrote to you in an epistle not to company with fornicators. Nabawandiikira nga mbagamba temubeera oba temuba na ngeri yonna yakubeera n'abo abakaba. Eyabawandiikira nga bagamba okwewala abakaba, ssebo oba nnyabo njagala okugamba nti tebaamuwuliriza era tebaamufanako, wabula kye baakola kyali kimu, kyakakasa nti bo bagendera ddala mu maaso n'okweyisa nga bwe baali bakola batya, nga bwe baali beeyisa. So naye yabagamba nti kyali tekigwanidde, y'ensonga y'emu naffe etugambibwa okubeera nga tetubeera na nkolagana na muntu yenna, kubanga naffe tuli kkanisa. Ate Abakolinso kitabo ekyawandiikibwa bakiwandiikira Bakristaayo, era naffe tugambibwa obutabeera na nkolagana yonna n'omuntu alimu engeri ey'olwamalaaya, omuntu atunda omubiri gwe, omuntu yeenyigira mu kwegatta okuwakanya ebyo ebiwandiikiddwa mu byawandiikibwa. Y'ensonga lwaki bw'otunuulira ebyawandiikibwa nga Befeso 5:11 egamba nti temuube na nkolagana na bikolwa byonna eby'ekizikiza, wabula mubeere nga mukola mutya, nga mubinenya.
ensonga y'emu tugiraba ng'erabikira mu Batesalonike ekyokubiri 3:14 egamba nti singa omuntu yenna tagondera kigambo kyaffe ku lw'ebbaluwa eno, omuntu oyo mumwegendereze era temubaako na nkolagana naye, olwo alyoke akwatibwe ensonyi. Bikulu nnyo byakola ki? Byakutegeerera ddala ssebo oba nnyabo. Era singa oli bw'otunda Bakolinso ekyokubiri 6:14 egamba nti be ye not unequally yoked together with unbelievers. Temuba na kwegatta kwonna n'abo abatali bakkiriza. Kubanga nkolagana ki eri wakati w'obutuukirivu n'obutali butuukirivu? Ye nkolagana ki eri wakati w'ekitangaala n'ekizikiza? So ekkanisa terina kubeera nga yeetegeera okusinziira ku ebyo ensi byetambuliramu. Ekkanisa erina kwetegeera ng'egoberera ebyo Mukama waffe Yesu Kristo bye yakkiriza ng'okusomesa okulina okubeera eri ffe ffenna abamukkiriza nga tugoberera ebiwandiiko ebyaweebwa oba enjigiriza eyaweebwa abatume. Bikulu nnyo ssebo oba nnyabo byakutegeera. Olw'ekkumi lugamba yet not, Bakolinso ekisooka essula y'okutaano 10, yet not altogether with fornicators of this world. Era sigamba nti mmwe butabeera na nkolagana n'abenzi ab'ensi, n'abeegombi ab'ensi, n'ababbi oba abakumpanyi ab'ensi, n'abasinza ebifaananyi eby'ensi, kubanga olwo kinaaba kitegeeza nti mugwanidde kubeera nga muviira ddala mu ki? Mu nsi. Omutume ekyanywereza ddala nga kikulu kyekyo tulagira ddala nti Abakolinso tebaategeera bwe yali abagamba obutaba na nkolagana na muntu yenna atambulira mu bwenzi oba obukaba. Bo baalowooza yali abagamba obutabeera na nkolagana oba kusemberya omuntu yenna atannaba kulokoka ng'akyatambulira mu mbeera ey'obukaba, obwenzi, okwegomba, obukumpanya, okusinza ebifaananyi n'ebisigadde. Omutume ensonga lwaki awandiika ng'abalaga mu Lw'ekumi Bakolinso ekisooka 5:11, but now I have written unto you not to keep company with any man that is called a brother. Naye mbawandiikidde nga mbagamba temubeera na nkolagana na muntu yenna eyeeyita owooluganda naye ng'alabikira mu ngeri ng'eno, mu ngeri ey'okwegomba, mu ngeri ey'amazambi, mu ngeri ey'obukaba, mu ngeri y'obwenzi, ey'okusinza ebifaananyi, omuvumi, omutamiivu, kubanga oyo temugwanidde newankubadde n'okulya naye. Kati nekitegeeza nti ekkanisa ey'Abakolinso mu ngeri emu oba endala mu kuba nti tebaategeera ki Pawulo kyali abagambye nti yali tabagamba kweyawula ku bantu bansi, wabula yali abagamba kweyawula kw'abo abayita abooluganda mu Kristo naye nga basembeza amazambi ge gamu n'abo batannaba kulokoka ge batambuliramu. Kati so kyaviirako Abakolinso okubeera nga bagenda mu maaso n'okubeera nga bakkiriza nga bekkiriranya eri ekibi ekyali mu kkanisa nga bagamba kyo tekyalina mutawaana. Bo balina kubanga beekuuma eri abo abataali balokole. Pawulo ensonga lwaki agenda mu maaso n'otereza n'agamba ngambye oyo eyeeyita owooluganda naye ng'entambula ye ya wansi. Singa mbadde ntegeeza bansi nanditegeeza nti mmwe mugwande n'okuva mu nsi, kubanga lwaki ekkanisa eri ku nsi kuno? Ekkanisa ekkiriziddwa okuba ku nsi kuno nga Kristo tannadda, okubeera nga tubuulira enjiri nga tukola abayigirizwa mu nsi yonna. Abatannaba kulokoka babuulirwe enjiri, balokolebwe, bafuuke ekitundu kwani? Bafuuke ekitundu ku kkanisa. Kati singa ekkanisa eggibwawo ng'ate wakyaliwo abeetaaga obulokozi, awo abantu baali tebalina ngeri yonna gye babagenda okuba nga bakola batya? Nga bayambibwamu okubeera nga beenenya, nga baleka ebikolwa byabwe eby'obwonoonyi ne bakkiriza Kristo Yesu. Olunyiriri Lw'ekumi bw'otunulira Abakolinso ekisooka 5:12, for what have I to do to judge them that are out? Nze nina nsonga ki okulamula abo abali wabweru? Nina nsonga ki nze okulamula abo abali wabweru? Kubanga mmwe si mmwe abagwanidde okunenya abo abali munda. Kati kino nakyo kisirisa. Ensomesa ey'enjawulo egenze mu maaso n'okulabikira mu kkanisa
nga olwo abantu abamu abagamba nti Mukama waffe Yesu yagamba mu Matayo essuula ey'omusanvu nti tetunenyanga muntu yenna naffe tuleme okunenyezebwa. Ekirabikira ddala oba ekitegeeza nti bangi tebategeera kusomesa kwa Mukama waffe Yesu. Kristo tagaanangako era tatugaanangako kubeera nga tunenya omuntu yenna. Kye yatugaana kwe kubeera nga tunenya omuntu yenna naye ng'ate naffe tukolera ddala ekintu kyekimu ekyo kye tugezaako okunenyeza munnaffe. Jjukira ne Yokaana 7:20 eraga nti bwe tuba baakunenya tetunenya nga tugobera eby'omubiri wabula tukole okunenya okwesimbye ku mazima. Bw'ogamba nti onenya omuntu olw'okubaako ky'akola ate nga nawe okikola kiba kitegeeza oli munnanfuusi. Kati ne mu kkanisa olw'okuba nti abantu tebategedde ensomesa ya Mukama waffe Yesu Kristo ku nsonga eyo y'ensonga lwaki bagamba nti nno tunaagamba tutya ku oyo, tunaanenya otya ku oyo ali munda mu masekkati gaffe atambulira mu mazambi obutatambulira mu mazambi ng'ate mu ngeri emu oba endala Mukama waffe yakigaana. Ekyo kiraga nti waliwo obunafu obw'abantu okutegeera ebintu ebimu ebituwandiikiddwa. Ensonga lwaki n'omuvubuka ng'ono Pawulo agenda mu maaso n'ogamba nti ffe omulimo gwaffe obuvunaanyizibwa bwaffe kwe kunenya ababali munda si ab'ewabweru, kubanga ab'ewabweru Katonda mwene yagenda obbeenenyeza naye ogwaffe gwa kunenya oyo omubi ali mu masekkati gaffe. So ssebo oba nnyabo ampuliriza, kye njagala otegeere okuva mu ssomo lino nti toyina kyawandiikibwa kyonna kikugaana kubeera nga olamula empisa etali nnungi kasita obeera nga toli gitambuliramu, kasita obeera nga ekigendererwa kyo ekyoginenya si kikyamu. So buno bulina kuba buvunaanyizibwa bwaffe. Akwesezza ebigambo ebikulu, ebimu ku byo kwe kwogera ku kigambo ekiyitibwa ekyekizimbulukusa. N'alaga nti ekibi kifaananira ddala ng'ekizimbulukusa. Singa kiweebwa obudde owatali fiibwako kifuukira ddala ensonga, kimeruka ne kisensera omuntu yenna oba ne kisensera abantu ab'enjawulo, newankubadde ne bw'ebeera mpisa yonna n'etafiibwako n'etakolebwako, empisa eyo esobola okukulira ddala omuntu singa ebeera nga si nnungi ne mubeera nga mukola ki, mufiirwa omuntu oyo obutaddamu n'okola ki, mulaba. Bubanga bulwadde nga buzze eri omubiri gw'omuntu, singa obulwadde bwo tebufiibwako ne bujjanjabibwa, njagala okugamba ssebo bannyabo obulwadde bulina obusobozi obutta omuntu enkeera ne bakugamba ti gundi yafudde. Kati mu kkanisa ekibi kiryanga bulwadde, tosembeza bulwadde mu masekkati gammwe kasita omutegeera ti ekibi ekisobola ova ku ono ne kigenda ne ku mulala, omuntu oyo mumwawule mu masekkati gammwe kubanga ajja kukosa n'abaki n'abalala. So kansuubire bino binaabaako abamu be biyamba abali mu bukulembeze mu kkanisa n'abali mu kkanisa nga si bakulembeze okutegeera nti ekkanisa ya Kristo, ekkanisa ya Katonda mwene yagisasulira n'omusaayi gwe. Ebikolebwa mu kkanisa birina kubeera nga biwa Kristo Yesu oba nga bigulumiza erinnya lye nga bwe tulaba mu Bikolwa by'Abatume 2:28. Ssebo oba nnyabo yeeno ensonga lwaki tugamba nti okusoma ebitabo eby'enjawulo mu Bayibuli ne tusoma ssuula ku ssuula, lunyiriri ku lunyiriri nga tubinnyonnyoka, bituyambira ddala okubeera nga n'ebibuuzo ebimu n'ensonga ezimu eziyinza okuba nga tezaafiibwako ate tuzinnyonnyokera ddala bulungi. Kansuubire nti waliwo ekyokuyiga ky'ofunye mu kino, ate nsaba Katonda nga bw'ali ow'ekisa gwe weeyongere okwekkaanya ebintu eby'enjawulo n'okubeera nga bwe tuyiga bino ate tugenda mu maaso n'obiteeka mu nkola olw'amaanyi n'olw'obusobozi obw'Omwoyo we omutukuvu akolera mu ffe. Nsaba ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeere eri mmwe mwenna emirembe gitaggwaawo. Amiina.